abalungi be basinga obungi ababi. Abatulaba ku Dream TV mwebale nnyo okutulaba. Oba okundaba Alex Mukulu ne programu yammwe abalungi be basinga obungi ababi mu nsi muno. Ekibuuzo kiri nti lwaki abatono ababi batwala eggwanga lino oba ensi oba abantu oba amaka mu bintu ebitategeerekeka. Abatono abali ku Victory mwebale, n'abalaba Impact oba abawuliriza Impact mwebale. Eggwanga lyaffe lyolekedde nga bwe mumanyi ekiseera kye tugenda mu kyolekedde abalungi mwenna okuvaayo okulonda oba okuleeta ekyo ekijja okuyamba ffenna okukula n'okugenda mu maaso. Tulina ebintu bisatu byenjagala okwogerako. Tujaguza emyaka 63 egy'okwefuga. Kibuuzo kiri nti twefuga oba twetengerera oba twatongozebwa? Kubanga bigambo bisatu bya njawulo: okwefuga, okutongozebwa awamu n'okwetengerera. Okwefuga is a very mature thing. Okwefuga omuntu katugambe olina amaddu g'ennyama naye ne weefuga obutagalaga, ekintu ekyo kintu kya kikulu. Omwana omuto bw'anaaba ayagala ennyama ajja gikaabira, tajja kusobola kwefuga. Naye omusajja omukulu ng'ayina omululu, nalina kojjange naye ng'ayina omululu, bwe tutuuka ku lumbe ng'ayagala kulya nnyama nga ye bamuweeko eyiye ng'ennyama tennajja, bamanyi mu lumbe bafumba ennyama mu maseffuliya amanene bwegati. Kakati yayagala bamuwe ennyama ye naye ng'ennyama tennakola, bamugana ennyama tennajja, nti anze mumpe yange. Omululu kiva ku buteefuga. Omululu kiva ku buteefuga. Okulya ebitannaba kujja, n'okulya ebingi ennyo, n'okweterekera ebingi ennyo, owulidde, gwe mululu. Kakati ne tuba nga tubuuza, tuli mature enough, twali mature enough okwefuga oba tetwali? Nga kakati kyekitubonyaabonya omululu nga gwe gutubonyaabonya, kubanga nze mbabuulidde nti omululu obutagulaga kintu kiri macuwa, obuteefuga. Ffenna tulina ebintu by'oyagala okufuna, okwegomba ne weegomba, n'olaba kino n'okyegomba, n'olaba kiri n'okyegomba, ne bw'aba mukazi n'omwegomba, oba n'ennyumba n'ogyegomba. Omululu guyinza okukuleetera okwagala oginyaga obunyazi bw'oba nga tosobodde gufuga, n'oga nti aa, ekyo sijja genda. Okwefuga kwali kwa 63. Ekibuuzo kiri nti waliwo okwetengerera. Okwetengerera kirala, omwana bw'azaalibwa maama we bw'amulaba ng'atandika okutambula. Tulina wano akayimba ke twayimba nti tengerera omwana ayimiridde. Kwega essanyu libaawo ng'omwana ayimiridde amaze ayiga okwetengerera, gw'oleme mutambuza. Asobola kati akukola ki? Okwetengerera nga bw'atambula yekka. Twetengerera simanyi. Eggwanga lyetengerera, lyefuga. Okwefuga kiri eri ffe abantu. Okwetengerera kiri eri abo abaatufuga ne batuleka ne baga nti tugenze. We baatulekera twali twetengeredde oba nedda? Nze ngamba nti twali tetonnaba kwetengerera. Kusinziira ku bintu byabwe nja kubyogera nzija. Then ne wabawo okutongozebwa. Okutongozebwa kintu kyangu nti gundi tumutongozza kati ye mutongole w'ekitundu gundi. Uganda tugitongoza yita wano na wali na wali na wali. Waliwo okutongozebwa.
ne bakutongoza nti gwe kakati gwe kino gwe kiri okoma wano nawali tulina okuddayo emabega tumanye nnyo kiki twafuna ku byonna twatongozebwa twetengerera twefuga myaka 63 bibuuzo tetunnabiddamu olwaleero tuli mu lutalo wakati w'abaana abato n'abantu abakulu. Olutalo si lweruka, waliwo olulala. Mu Amerika waliwo abatandise nga bakozesa obukristaayo era nga bwe babukozesa okujja mu bitundu ebimu ne bafuga wano. Babukozesa okwagala okugamba nti baagala okuzzaawo bino bye bagamba nti make America great again. Mu America kati waliyo abagamba nti make America white again. Bakikola nga bakozesa bukristaayo to make America white again. Olutalo olwaffe lwe tulimu luli wakati w'ekyo nakyo nti kati abantu Africa etandise okulowooza oba yalowooza nti obukristaayo bwe bwagireetera ki ebizibu byekola ki byerimu slave trade ng'omugenzi Kenyatta bwe yagamba mbu abazungu batugamba tuzibirire tusabe twagenda okuzibula amaaso ng'ettaka lyaffe balitutte naye nga tulina bayibuli mu ngalo. Tulina kaakati olutalo olwo nalwo olw'enzikiriza olwo lumu naye terunatuuka nnyo wano naye tululaba. Waliwo abatandise okubyogerako abo simanyi ba Profesa Lumumba n'omwami omulala ali awo erinnya sirimanyi kulijjukira. Olutalo olwaki olw'eddiini ne wabaawo fronti endala. Nsoose fronti ey'okwefuga oba okwetengerera oba okutongozebwa. Kakati olutalo lwe tulina olw'abavubuka n'abantu abakadde waliwo generation ng'erwanyisa generation. Olwo nalwo weeruli ez'entalo mmeka 3 nti oli wa myaka emeka nti 8 tokyasobola 7 vaawo twagala baki bato. Waliwo olutalo ne wabaawo olwawana olutalo olw'omuntu ejjaffe nti waliwo abasajja bano nze benayise the streamlined colonial mindset, a streamlined colonial mindset of oba by education. Baakuterawo paddles ng'ente zirundibwa mwolina okuyita. Yita wano yita wali wakufuuyire wano oveewo bakugire nkuwa biki wali ofulume osanga emmere yente yerundwa bakuteerawo paddocks ezo mw'oyita. So waliwo abantu betumanyi abalina mindset y'abazungu oba colonial structures nga bo baazikwata bukusu ng'ente bwekwata obukusu paddock. Infact tekwata nakwasi baba bagiteredde weno wetalina tesobola kugenda no tesobola genda baba bagitangidde. Akati abazungu balina bye batangira. Waliwo generation eyatangirwa abazungu balinga ntebo yitawano dawano awo bakufuuyire dawali oba bakuwe kiki bakube empiso yente enfugi. Abazungu okutufuga bakozesa education ne batuwa
paradoxes mwe tulina okuyita okunywa oba obutanywa, okufuuyirwa oba obutafuuyirwa, okugemebwa oba obutagemebwa. Naye nga tewali ntebe osobola kwewala paddock eyo kubanga mwenna mugoberera kiki? Bugoberezi. So eyo kakati mindset y'abo abantu abali streamlined by the education of the imperialists. Bawakana nabana abaana abato abalina fragmented kiki mindset eyabwe teri informal, eyabali eri formal. Yita wano na wano. Eyabano abato abajja teri informal. Tebalina paradox ezo abazungu feze baali bataddeko naddala emyaka ejjafu. Bano bo tebalina ekyo. Ekyabwe kiri mu fragments. Knowledge gye bafuna bagijja wano wali na wali. Kwegamba tewaliwo kibalaga nti yita wano ojja kufuna kino. Buli omu ekkubo bakiyita kuyiriba. Buli omu ayiriba buyiribi yekka. Kati waliwo generation eyo ng'ewakana neeno eri ey'abazungu eri paddocked in such a way nti omuntu omanyaawo okuyita sinakumanya bakutangidde olina kugenda wano bwoti ne bwoti ne bwoti. Kindergarten, senior primary school, senior secondary, HSC, university, get up. A job. Eyo yonna ezo zonna bakutangidde butangisi. Tolina woyita kukifuluma. Genda ngende. Osome nasali. Bw'ogimala owete primary. Bw'ogimala owete oyingire senior. Owete oyingire kino. Naye ne byosoma bye bino eddagala litukubira omuli erino geography. Ataliwo owe Canada. Prairies. Niagara Falls. In brief, kitegeeza bano abaana abalina fragmented mindset baawukana naffe abalina streamlined mindset by creativity. Therefore, it is the creative minds now against the conservative minds. Ninga kyangu ensi yonna ebeeramu abantu abali creative ne ba academicians na buli kimu. Naye olwaleero ffe wano olutalo lwe tulimu tugamba nti aba creatives basiru bayaayi okuva nti bwe baatugamba kuva edda nti tuli basiru ddala ddala. Kaakati olutalo luli wakati wa Kyagulanyi ne Museveni. Kyagulanyi ava creative side, Museveni ava ku conservative side. Eri paddocked. Gye batangidde yita wano na wano na wali. Buli w'amagye nti ye wano na wano na wali na wali na wali. Era ye gy'agoberera. Ne ba academicians abasinga kye bagoberera. Kati kyova olaba olutalo nti gwe tewasoma ate ofuna otya kaadi. Arwana n'alina fragmented mind oba creative mind ng'arwanyisa paddocked streamlined mindset. Olina kubanga wafuna kino, olina kubanga wayita wano, olina kubanga wasomera Buddo, olina kubanga wasomera Gayaasa, olina kubanga wasomera Namiryango okusobola okufuna kaadi. Wasomera wa Kitovu, olina kubanga wasomera Nabisunsa. Bw'oba tewasomera eyo ate ogw'oyitawa yeyo paddocked mindset egamba nti olina kuyita wano wante bakuba empiso wano wali bakuwa amazzi onywe. Kakati bano abato tebali bwe bati. Buli wamu waliwo goal post. Bw'akuba wano yayinza okuga nti eyo goal. Nawali akuga nti eyo goal. Kiringa ffe baartist tetulina goal. Tuli mu kisaawe omutali goal posts. Buli wooteeba oyinza okuga nti eyo goal. Nuwakana bwebasinga nga baga nti wamma kituufu. Kati wakati w'olutalo olwo Museveni watabukiddwa. Abantu beebuuza lwaki
omusajja omukulu bw'atyo yajja n'amagezi amangi bwagatyo talekerawo kati ng'akuze omubiri gugamba nedda biki na biki. Nze nzikiriza bwe abantu abamu bagamba mbu Museveni abamuwa amagezi abamwetoolodde be bamutabula. Hapana. Character, oba ne character, abantu abakwetoolodde bayinza kukutabula. Character ng'oli ku mulamwa, ng'oli ku musingi, ng'oli w'amazima, because character tekyuka. So kitabudde Museveni abaagala omusikira bangi. Era weebali ndowooza era bamugamba n'omuga nti gundi nze nakukolera kino nakukolera kiri. Lwaki sinze? Osanga n'omuntu omulala oba abamuli mu famire bamugamba nti waayi nze naye olaba sinze. Kati omusajja n'atabuuka n'andika kati omusika yaani teekewo omusikaaki. Nze ku lwange mu mutwe gwange engeri gye ntegeera ebintu bino nga bwe mbadde mbiraba nga bijja mu history. Museveni n'ayagala okweyambisa mu Mao. Kubanga Mao nze mbabuulira Mao alina North gye yazaalibwa, Mao alina West maama we, Mao alina Central, education ye yonna ya wano. Mao could have been a good because of his geographical existence ng'omuntu nga ye ali embodied with the North, the West, the Central. Therefore ayinza okuwininga national vote if tayeekoze ebyo byakoze eki byeyekola. Nze Museveni bw'amuyita omulonda namanya nti awusanga ayagala omutendeka because he could neutralize conflict zino olw'okubanga alina attachment mu buli area. Kubanga wano waliwo abagamba nti Omuganda tagenda kuddayo kufuga ggwanga lino. Bw'oleeta Omuganda ndavuga nti Omuganda tasobola kufuga wano. Lwaki tasobola kufuga wano? Kati waliwo stigma eyo, Omuganda tasobola kufuga wano, tajja kufuga wano. Kati Omuganda bw'agamba nti afuge nti oyo ali tribe ayagala Baganda. So lw'olutalo tuli mu kaakati tulumala tutya. Abangi abaagala okusikira Museveni y'abamanyi era ndowooza be bamutawaanya kaakati. Baakubye oli omusajja w'e Cameroon B abantu be bonna bali mu myaka 89 ndowooza nabo baagala bamuga nti wanze. Abantu abangi kati bagamba bati nti wanze nze mbanzirawo mutabani wagamba nti kanze mbeere. Osanga ne mukyala waga nti waayi kiki muwala wange yabaaba oba mukoddo ate ne mukoddo yaga nti waayi nange nze siridiika ate namuti bonna gwe naawe ne bw'oba musajja mu maka ng'ogenda kukola kiraamu ng'olina batabani 10 oba abaana 15 ne bwe baba 5 naye nga buli omu ayagala kusikira kiyinza okukutabula n'ekiraamu n'okivaako n'oga nti waayi ekijja kijje n'ekiraamu n'oleka kikola noga nti bali esootinga nga nze siriiwo kuba bwempoono onajja kunyiigira bwempooli onajja kunyiigira. Njagala mwenna mweteeke mu kifaananyi ekyo mu ngatto za Museveni mu maka nti abaana bo bonna baagala kusikira okola ki tobivaamu buvi noga nti waayi ekijja kijje bali esootinga kambaleke banzijeko anaasinga amaanyi yanaakola ki yanaatwala. Nze nno kyova olaba tinandyagadde nnyo gye bujja bibiina byaffe bitandika okukola pulezidenti ayeesimbyewo oba babayita batya aba candidates batambulenga ne ba vice president si baabwe tusobole okumanya future ye. Kubanga ne bwe gaba maka bw'otambula n'omusikaawo ng'Abajapani bakola ab'emmaneja mu group mu company atambula n'omwana omuto agenda omusikira. Olwaleero tulina olutalo ani agenda okusika
kyekitawaanya eggwanga lino. Politics, obululu, byonna weebiri, naye mbabuulira nti ebyo ng'oli bwe yabagamba nti mu nju emabega eri balina enkuŋŋaana ze bakola mu bisenge bye mutamanyi nti ebintu byaggwa nabo babiteesaako, okiraba. So ebyo tugira tubikola ki? Tubimma amazzi, naye nga olutalo lweru. Creatives versus katugambe the academics. Nze nno mu bwangu mu kyange ebintu bino gavumenti erina amasiga asatu. Kyangu nnyo. Creative people, qualified creative people, be bandibadde mu cabinet nga bayiiyiza ensi ekiddako. Tugenda ku mwezi, tugenda ku maazi, tugendawo. Kiseera kituuse bino ebyensi ensuubize tubigira tubirinnyako, tulinnye ekyawakati nga bwe bagamba. Mu cabinet mwe mwandibadde the creative people nga batuula ne bawa parliament. Nze mu parliament ndowooza mwe mwandibadde ba academicians, the professional people. Creatives bali mu cabinet ne bawa bano ba professionals, technocrats, abamanyi to implement things, ababikuguseemu nti njagala emmotoka etambuza amatooke. Kivuddemu ba creative man, tugikola tutya? Ba engineer baliwa tubasange mu parliament, ba professionals, abakugu mu technicians, engineering, ebyo byonna, medicine nga bakugu. Naye eri waggulu ffe tuga nti abantu beffe beetaaga kino mu cabinet, creative minds ne ziyiiya kino kye twagala mu ggwanga lyaffe. Twagala loole etambulira waggulu oba emmotoka etambulira waggulu. Lwaki? Kampala ali congested. We need a road oluva tebwe. Ba engineers baliwa, bali mwozo oliwa nti wuno jangu, abalala nti mujje, tukikola tutya? Mweyo parliament mwe muli abakugu abasomye, cabinet eyiiza ebaweereza. Judiciary yo negamba nti ffe tuli ku conservatism, tukuuma bulombolombo. Ekiyiiyizibwa bwe kiba kimenye etteeka, kibe kya bulombolombo, kya nnono, kibe kya byanfuna, kibe kya nzikiriza, nti etteeka bwe lijja oba ekiyiiyizibwa bwe kijja, tuli nnyo ku mateeka. Nga parliament eyagala nnyo okwogera ebyo nti mateeka implementing mateeka. Mateeka gokka te-implementing biyiiyizibwa. Tebateesana ku bintu biyiiyizibwa. Nti obeeka twe wali omwana akola emmotoka tumukole tutya mu parliament. Ebyo tebabiteesaako. Ne bagamba ku implementing maki oba ku legislate, simanyi kukola ki, oba ku simanyi na kye bakola. Amateeka ga implement, nze ku lwange gandi implementing edwa judiciary. Etteeka eryennono ligamba litya? Etteeka politically ligamba litya? Linanyiga omuntu ono nti judiciary ng'eyingira. Gega nti aba inedda ekyo kiyizibwa kijja kunyigiriza ki? Environment. Oba eriteeka lijja kunyigiriza such and such a thing. Therefore sidungi. So nze suggesting a cabinet ebeeremu ba creatives, parliament, ba professionals, ba academicians, abasajja abamanyi okuwandiika ebintu oba okuimplementing ebintu. Then judiciary ekuume amateeka ago agatugasa ffenna, ate nga gatuyamba, ate nga gatwagalanya,
okubeera obumu nga tewali tteeka likosa mukyoli obutabeera na muganda oba omuganda obutabeera na mukyoli, ng'amateeka gonna gatugasa ffenna okubeera obumu. Therefore olutalo luno olwa 2026 tumanye, owulidde, twagala kwetongola, kwefuga oba kutongozebwa. Abano abaana abato creatives abalina abanno kati olutalo oluliwo tubaseewa, tubase waggulu, because it is about creativity yesooka buli kintu. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo.